Weewaawo omuntu yenna mukyala oba musajja ng'olina embeera gy'otategeera bulungi mu bulamu bwo ejja ekutuukako. Otambudde wano na wali totereera, tomanyi ki kikuluma, buli kimu okigezezzaako kigaanyi. Abamu bagamba lubaale, abamu bagamba malogo. Ekituufu totegeera ki kikuluma. Dda ewaka wo bulungi w'osula ewaka. Wonna w'osula ly'essabiro ly'osabiramu era ly'essabo lyo. Oba ofukamidde mu nsonda oba mu mitwetwe oba mu mirannamiro oba mu ddiiro ly'essabo lyo. Essaawa eyo we wali essabo jjajja wo ly'aba azimbye. Okwate emmwanyi mwenda, emmwanyi enkalu mwenda. Mu lubuto lwa maama wo wamalamu emyezi mwenda. Bwe giba gyali kkumi bwali bulwadde. Ennambiko y'omwana aba wa myezi mwenda mu lubuto. Gy'emyezi omwenda, kwata emmwanyi mwenda ofukamire bulungi mu nsonda. Ensonda ekigiyisa ensonda we wasonderwa amaanyi okusonda awasonderwa buli kimu kyonna ky'oba okuŋŋaanyizza. Nga bw'ogamba nkyasonda maanyi nsonda kino, fukamira awantu awo mu kasonda. Emmwanyi ezo omukono ogumu gugenda kukwata emmwanyi ttaano, ogumu gukwate emmwanyi nnya. Z'emmwanyi ezo omwenda. Ofukamire ogambe okuva n'olwaleero nze gundi njagala okumanya ki ekimbonyaabonya. Njagala okumanya ki ekikutte obulamu bwange. Bwe ziba nga mpewo za kika nga ze zinnondoola, nga ze zimmanja okutereeza ebyasowagana, nsaba okumanya n'okutegeera mu lulimi Oluganda lwe ntegeera. Njagala okumanya kiki ekintawaanya oba ekimbonyaabonya. Bwe liba nga ddogo nga lyandogebwa lye simanyi oba baaliziika ku malaalo, ku malaalo ga kasiru, yali mwana muto ataayogera, yali muntu mukulu, yali musajja oba mukazi. Amaanyi gonna ag'abanywanyi b'emikago nsaba munnyambe munziruukirire. Bwe liba nga ddogo nkoze ntya okuwona? Wabula bwe ziba nga mpewo nsaba nfune obulambuluzi obw'ekirooto mu lulimi Oluganda kuba sitegeera ki kimbonyaabonya. Buli kye nkola kigaanyi, buli kye nkola kifa, ebyange bye byonooneka. Ayi bajjajja bwe mbakoowoola nga ddala muli bange nga muli kumpi njagala mweyogerere. Lubaale yeeyogerera, Lubaale tebamwogerera. Lubaale w'omulamu tasamirirwa. Bajjajja ndi mulamu njagala okumanya ki kye nnaasamira. Bajjajjange njagala mumbuulire bwe baba nga bajjajja nkoze ntya okubatereeza. Bwe ziba nga mpewo ze zimbonyaabonya mumpe obusobozi obugenda okumanya ki kye ngenda okukola. Njagala nkole kye ntegeera. Bw'omala okusaba essaala eyo ng'okutte emmwanyi ezo zikwate oziteeke awo mu kasonda. Wabula sula wekka. Bw'oba oli mufumbo ekibala kyesonyiwe ku olwo tokirya. Bw'oba toli mufumbo ng'ate omanyi obuliri bwo wabuzannyirako ku kapiira funa we weebaka wansi wekka osobole okwogerezeganya n'amaanyi gano g'okola ki? G'osabye. Ojja kumanya ki ekikutawaanya, ojja kuzuula ki ekikusumbuwa ggwe ateezuulanga, ggwe atamanyi kikuluma. Ojja kugenda omanya nti mu nsi muno emyoyo gyeyogerera. Weewaawo.